kubanga wane Uganda omuna Uganda bwaba agenze n'alima n'ateeka mu esigoze ajja kulya emmere era omuna Uganda yenna yenna akaba n'agamba nti enjala emuluma mu Uganda musiru ebigambo ebyo byogerwa omuntu ataliwa omuntu minister mulamba mu government y'abasajja bano nga minister ayogere ebyo ekisinga okwewuunyisa oba ekisinga okusesa kitaawe yaliko mu buyinza era yali abaddeko omukulembeze w'eggwanga lino kyokka kitaawe yakulembezanga nnyo ebyobulimira byagalanga nnyo Uganda ng'eyekolera ebigambo ebyo ebya ministry emu okugamba nti bannayuganda enjala ng'ebaluma kitegeeza muli basiru oba temwagala kukola obadde olowooza nti yabadde ategeeza ki ku nsonga eyo okero oliemu mutabani wa Tito okero lutwa yalwala amambuluga n'agiyita emirembe nti amatama gagezi yesebo ebuli muntu ng'alinga alinga ye oba omuntu ali mu kapasite ye okuvaayo n'ayogera ekintu ekyo kabonero akesimbalala okero oliemu minisita wa Museveni mutabani wa General Tito okero lupe yakulemberako ku Uganda yalwala amambuluga n'agiyita emirembe ky'ovaolaba era ategeeranga nte oba endiga ezirwala amambuluga yalwala amakebe lwaki ŋŋambye nti yalwala amakebe masaba omuwalabu alya oba talya alya omuwalabu alima oba talima alima talima ayo mwalabu talima baida wetalima ya talima mwalabu yadira nacho resources ze nazivungisa mwe chokulya ndi abantu abaje gabaluuza kakati nga minister okero oliemu minister wa Museveni omuntu omujeganga ye yalwala amambuluggo bamakebe oba yalwala amakato simanyi kuba amakato ga bakyala bambuto omanya bakyala bambuto buli amakato lwe gamusimba atandika okwogera bambi ebitakwatagana olw'obulumi kati kirabika noona amambuluga amakebe n'amakato byonna byamukwata minisita omulamba n'otakimanya nti omuntu taalyenga mmere gye yeerimidde yokka oba ku mulembe guno tukyalya mmere nnime wabula tukyasobola okuwaanyisiganyamu nakyo resources zaffe oba ekyamaguzi kyaffe ne tufunamu essowaani y'emmere nga bwe nkugambye nti omuwarabu talima omuwarabu alina mafuta amafuta gatunda amafuta tebasobola kugalimako mmere era omuwarabu ne bwagezaako okulima naye byennyini byalimye tasobola kubirya kakati amafuta bye bagatunda bagawaanyisaamu ne basobola okufuna ekyokulya abantu b'ekkalamujja bw'oba otunuulira ettaka lyabwe liddako ekyokulya balina amayinja ga mabo wansi balina ne golodi wansi mu ttaka lwaki temubaleka ne mubawa omugabo gwabwe ku ttaka lyabwe oba lwaki temubaleka ne beetegeerera kale gavumenti eyinza okuba yeyina okubategeerera naye wadde nga gavumenti eyina okubategeerera balowoozeeko nti naye wano we tujja ebyobugagga walina okubaawo emmere naye emmere teddawo olw'ensonga nti wansi waliyo ebyobugagga ate bye twetaaga leka we tutunda abantu bano tubawa omugabo gwabwe bafuneko emmere ng'abawarabu kakati minisita omulamba imagine ku mulembe guno nga gwe tokimanyanga nakookeri olyemu nti omuntu taalyenga lw'okuba alinye era si mulimi yekka y'anaalyanga wabula noona akola omulimu gw'omutunzi w'engatto asobola okuzitunga n'afuna ssente nga kyekyamaguzi ki n'agenda n'afuna emmere n'akola ki n'alya era omuwarabu bwe nkugambye bw'atasobola okulima ku ttaka lye naye akozesa ekyo ekyayonoona ettaka lye okufuna ekyokulya ekyayonoona ettaka ery'abantu b'ekkaramojja byali byabugagga bye balina mu ttaka ky'ovaolaba ne bw'osigako ekintu tekidda kakati nga bo bannannyini ttaka olumaliriza obawa omugabo gwabwe olumaliriza okutunda oba gwe basudde gwe yayimbako ti bannange nze nalina noonya abalimi munnange n'anoonya abaguzi amakungula ne gasukka okunyuma nze nezijja nkomaawo okumanya oba munnange olwabo okkungula teyakomawo kyokka ate atakoma
mi unga mazo kungula ya nangi rangi njale numa antio ye chimuru misenja busiru utafe gira embo njize zare nkoria minister chitawo ya tulekele chilele ya chomwana chitawo ya tulekele chinadibanga chitawo ya tulekele chwotononwa yayo najali magombe akutunulia na agami embo njize zare nkoria banangi akutunulia na agami gamba banange simanyo bachine chana bati nsi babusibi atedda tewali nyona yakebera kebera bana kirabika nyoko nyoko yabusa kitawo rubobbo no yaka yes fana na mukubinzi naye nga tulaba integera yo ate ya mungu ba nyo kubera minister okuvayo no okola statement bwetyo kudulira abayala kuni no gamba ndi ndi ekiba tise njala busiru nga nomulalu kulugude njala tamutajikiriza kumuta mulalu kulugudo takiriza njala kumuta wakili agenda mukasasiru ogamba omuntu ategeera nti yafudde njala lwa busiru nga nomulalu tasiri walangako kutuka kuleve fanjala one ekimu tise njala lwansonga ekyo mweyali jemmere chayo none bwe byobugagga byomuttaka naye ngate byobugagga byomuttaka byali bisobola okumujuna nali emmere n'okusinga abalimi kuba kati abagitunda tujibalya era enjogera gibaga nti oliddenga mulimi nedda bicuke kati efuke oliddenga muguzi kuba abagitunda tubasinga okugira ne tujikuta we kuba akafaananyi nga batunza amayinja ga mabu golodi waabwe kyemmanyi n'amafuta era gyegali ne baba wako omugabo gwabwe nze owe butambalaali maama toke nsobola okulya nooyo nze nno nima matoke gokka nenda nayo nasobola okulya kamonda akavudde embaale nasobola okulya kutoke erivudde embalaalo be Masaka asobola okulya ku lumonda avudde mubende gwe ky'olimye ky'olya bwabagamba nti oliddenga mulimi ky'olimye ky'olya naye owa ssente ze asobola okulya kyonna naye ono eyalina obuyinza oba obusobozi obulya kyonna ng'ayita mu bugagga bye eby'omuttaka omuwa omugabo gwe omusindika okulima alime ku lwazi yewe omusindika okulima okyamukkirizaawo bweyotyo nno gavumenti kati bwetandisa okudaalira bannayuganda ekisooka nti baaba avuwaza abantu ne beetamu ebyobulimi baalimanga ne bafuna ssente naye olwaleero ne bwe balima ebirime byabwe tebivaamu ssente ne basalawo nti okusinga okumala amaanyi gaffe mu nnimiro katulimengawo kaffe katono kaakulya abasinga obungi olw'obwavu obungi takabali yetundako nga bagamba tugende ku kibuga tuyiye tugule boda boda tunonye sente ezamangu kubanga zezasigala mu kasente bwe batuuka ekiseera emmere gye bali abalina kugulangule batandise kubalangira nti ababaka ab'enjala basiru lwaki tebadda ku ttaka lya bajjajjaabwe ne balima kyewuunyisa nti ate ettaka lyaffe etwandirimiddeko abataatunda bali babbako obubbi nga n'abali emabegawo okubba ettaka ebe bo bennyini nnyini be twandirowoozeza nti be bandikuumye ettaka lyaffe kubanga be twesigisa obuyinza batukulembere balina okukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe kyokka be baleeta abantu okuva gye tutamanyi ne badda ku ttaka lyaffe ne balitwala olwaleero nga bakudaalira bakugamba gwakaaba enjala oli munafu bunafu temwagala kulima ki temudda ku ttaka lyammwe ne mulima ne mufuna ekyokulya kati gavumenti efaananako bw'etyo olemwa bulemwa kubanga n'ebirime bye tulima babitugulako layisi abatalina mutima gugumiikiriza baatunda dda abaali bakyalinawo ekyabwe nga bakisibyewo bali babbyeko kati abo babasindika kulima bagende balimire ludda wa muggwanga lya Uganda ensonga ya naamu eno ogyogerako ki muganda ageyekolera tulina omugenyi waka yesebo bamuyitanga Haji Nkanji yesebo kutambala omule mirembe ekitiibwa Allah yamuwummuza naye Haji Nkanji yali mukwano gwa jjajja wange yankuza naye olw'okuba yali wa kitiibwa nnyo ng'atiika nnyo ng'ate lwe balwakyadde wakatuba ku bunkenge yesebo temusanyira wali bagenyi temukerekanira wano mugende erimu eyongereyeri ye banna ebirentu byatukudde ye okyegeera kanye wesanga ngaomugenyi ate ffe atumalako emirembe olw'ekiki olw'ekitiibwa kye naye ekyenjawulo ekirimu nti ye Haji Nkanji ate yatulekerangayo ku mugaati ne sukaali nga kano akabanga kaaliwo aketisaawo emu gyabuuliza ku jjajja kale munyigirizibwa naye ng'essanyu liggukira ku mugaati ffe twalikkirizibwa okunyigirizibwa naye bbaabagenyi baaleese ki
oba bagya tulekera chiko tunagumira eriwa wadde twabona abona kali akasera katona majega ali mu Uganda katokeza kwetaya nika staba ali kachino bade sechi ini kesi bagenda nchabale kisechi batulete dechi oshegera yes sir naye atene tufuna mokisa ndinabo bajeberolere ku ngudo ze bagamba ziba muwera ko sente azingire bana Uganda we wawo bamu yiseno munsokolo sokolo boy bazimbye zimbyeko nera muganda wange we batire embizi tewabula echifo we batire embizi tewabula ne wota kukamuchoto devumbo likola oliuli kakati fetwa simbye bitoke sigino bajifunyaka wo akiri kabasamukire ndiyo baba yisiza we balongoseza na ye kwetu wole gwanga ngude bisinga zirimu ebinya atenga sente mtu limba ndi muziwayo bakole ngudo nebe muokole ngudo bebazimbya kamwe sawe mwaise ku entebero odi amini bebazimba Victoria Moro yes sir eche chizimbe mwasuze obe yo conference hall mwatesere zoba hotel zo namwe musula ze sente ze ngudo mwasuze mu ngudo za Uganda mwasuze marwaliro ga Uganda mwalidde marwaliro ga Uganda mwatambulidde marwaliro ga Uganda kubanga era twali bajjukiza n'okubajjukiza temmotoka mwe mutambulidde wallahi zabadde zizimbe eddwaliro ddamba kyokka ng'ate gavumenti yaffe n'emmotoka ez'enjawulo n'ezaba minisita mu baminisita abamu tebalina bakutravelinga ku olwo kubanga emmotoka bwe ziba zino n'abagenyi zino n'abagenyi zibateeke we zigenda okubateeka then egende wa minisita kasole emuggyeyo wabwe chitabecho nga musazewo kuririzinga kasente mu motoka zino at least mukaririzingire mu banansa bayine motoka nunji government erange ndi yekolera aina gundi nga bola bimbaga ya saba sajja kabaka ekyo kola bilake kya goloboza saba sajja kabaka tewali sente zimugulira mu motoka mpya na yolo okuba yagala obuganda era yagaliza obuganda yafuna ya beso eri mulo yafuna ya mami choyo si beso eri mulondo mami choyo yavuga saba sajja kabaka mu motoka ye kumbaga ye nti yafuna yo mu kubaganda zinezali genze ku motoka wakirize ikole ebirala mu mirimu gya buganda lwaki tugule mu motoka endalanga wali weriwo era ngene mu motoka jituli mu gwa just twagala jiko sakumbaga yo lunako olumu tukoze se iwo kastawe ya lunako lutya lumu naye kwe nogule mmoloka nga zigenda tambuza butambuza bagenyi ntenyi bwe zimala ziragewa surprisingly twali gamye nti kale zigenda tambuza bagenyi ne zigenda kumi babo tiribiri ze zinatambuza n'abana dda mwaka ogujja naye kya nnaku nyera kya buswavu nti zimala okukola ng'abaawo abakungu abazeekwata abazitunda abantu sekinnomu sina kini nga ne Museveni abo wake ezimu ezo kugulirira abamuwakanya yeso ezo kugulirira bakola ki abamuwakanya so kyabuswavu nnyo mnywani so yanza muganda ange yekolera bannange obudde butuliridde empindi ate muganda ange yekolera mpozi nga anagamba nti nyonge njabongera yona yekolera bwobanga olabanga akadde kadduka osobola okungamba nkwongere yoko oina omulamu akigwe sikonye kongu koneko waliwo omulamu waliwo emiramu ajja fegiringa nga ebiri kuwesa tutusibula abantu baffe atuinawo omulamu gwa omulamu tubadde wano ne tugenda tuguyibwako ekizibu ekyamagero kyetwalaba ngo wekitibwa omukulu akulire kanisa emu bugingo atugamba nti Yesu yamugamba nti kawansi amasasi gakuyiteko ne mwana watu bugingo yakomeddewo mu manyi olwaba doko maona agamba nti government singe kwata bana abantu abagenda ne balagira abantu okwekalakasa basimbe emiti bakole biki nti tuwagenda kubanga Uganda eteredde yonna yonna era statement yeyo naagamba n'endigaze nti mukubire mukama engale ez'amaanyi njagala kubuuza yekolera ndaba nnyo abantu nga mukaayana lwaki bujinga ayogerera government naye njagala kubuuza yekolera mugamba mwagala demokulasiya era muganda nti buli mwai no kuwendo woza ngamba bali ngamba abagale enchuka chuka wachi bujingo buli lwavayo kuganti government yene ekozi era mujikubire mu ngalo
ere koze bulungi nnyo bakwata abantu abekalakasa ate mugamba nti lwaki musajja wa Katonda ate ayingirira ebyobufuzi. Ate njagala onyonyole ensonga eyo mu ntegeerayo ne bannayuganda abali kuno bagiwulire bulungi ensonga za bugingo ze yayogedde. Omanyi bangi aba confusing ebintu bibiri. Yes sir. Obujega n'endowooza. Yes sir. Mm-hmm. Kati gwe kangambe ffewaffe mu Buganda bwe tubeera ku mufu buli aliwo aba akaaba aba yennyamidde then nga gojja omugenzi oyo gwe mulaba abadde asusse okwegadanga ku baka abasajja ky'ovaolaba yafudde siriimu yafudde n'enviiri zimukutuse kutuse kakati yoteba ndowooza okusinziira ku sosate w'oba oli oba ekigenda maaso ekiri awo w'oba oli w'okyogeredde obubeera buki bujega. Yes, kati waliwo enjawulo wakati w'endowooza n'obujega. Yes, bantu bangi abeerindika mu bujega ne bagituuma endowooza naye ne Yesu n'asobola okugamba nti gwa wansi amasasi gazza agadduka sipiidi naye nga Yesu oyo tasobola kuzimba kkanisa bantu gye basonze naye nno taba mwangu. Omukulu yagambye muve ku Pentagon, Pentagon mugira mugireka. Ebitukwata ko nnyo bya Pentagon. Ebitukwata ko nnyo. Yes. Ebitukwata ko nnyo naye mukama yagamba nti yes, mazima akeerewa bulimba n'akeera. Naye oluvannyuma yes, olw'okuba mazima abakumulamwa awaguza n'asaanyawo bulimba. Oyo yes, kulijja ayogerera bannabbi abo bulimba bannabbi abatunda Yesu kakande simulokole. Kakande Yesu atunda mutunde. Fe wano tetutunda Yesu. Yesu wabwerere. Naye kakande atunda Yesu yatulaze ensonga lwaki atunda Yesu. Ati nsainawo kyalagawo. Kyokka ate gwe agamba nti totunda Yesu obbira mu lukujjukujju omanyi. Waliwo kye tuyita layisi agula buwanana. Yes sir. Singa olisanga ekivvulu nga bakugambye kya bwerere toyingira. Wangi. Singa osanga ekivvulu ne bakugamba kya bwerere toyingira. Jjo sanga bajjebbiriza. Jjo sanga ab'omukabira. Jjo sanga abali b'amairungi. Jjo sanga abaki. Jjo sanga abantu ab'enjawulo bakwate mu nsawo. Onzikenga yes, ate wasasudde kingi okusinga eyali sasudde omulyango ku Serena ogenda olaba eshei corporate. Yes sir. Wegenderezanga nnyo ekintu kye bagamba nti kya bwerere. Kubanga ate kyo bw'okiyingiramu bakubbira munda ate nga tolina gy'owaaba kubanga wali tebaateekako kapande nti wano waakusasula bagamba Yesu tasasulwa. Kandi kiri ekikubbibwa munda sometimes n'ensi tekimanya. Wano kakande wagambira nti leetayo emitwalo etaano weetwalire ekyamagero naye oluvannyuma n'akugamba ekyamagero emitwalo etaano gye waleeta okufuna ekyamagero gye gisimbye ekkanisa kale gwe bw'oba tofunye ekyamagero kiyinza okuba ekyamagero tekyali kyagenda ku ggwe naye ng'ekyamagero kyali kyakuweesa mukama kitiibwa nga bazimba ennyumba ye era ezimbiddwa. Yesebo. Then gwe n'ongamba totunda Yesu ku mulyango naye munda n'olyoka ombuulira ebigambo ebintiso by the way omusango tuyita obtain money via false pretense. Yes, okukwalaende mu lukujjukujju mba nnaakayingira munda wadde omulyango sisasudde naye gwe n'obeeraawo n'oddayo waka n'akakakadde ng'ennyumba ya mukama teriwo nga mukama enkuba emukuba bannange mu ggulu wala. Bayibuli egamba mu Matayo bweti tewali alituuka mu bwakabaka bwe ssenga omusumba aligamba muleete ssente ne mugaana mugawo waayo mutwalo guno gwe mbadde nsigazzaamu abaana bananywa obuugi. Yeso. Naye ng'akubbye nnyo talina kyakoze. Kyokka kakande gw'agamba nti akubba kakande akusaba weesiimidde. Ayagala ekyamagero ffenna bye tukolerera liita etaano kinoni osinyima. Naye ate oba ojja okunyiiga olw'okuba olaba tofunye kyamagero n'akulaba ku kkanisa nti nze kiti ekyamagero kye nnali njogerako kwali kuzimba nnyumba ya mukama ani mufere kw'abo ababi owa Pentagoni.
Bene. Ba second is biri bakankuba amasasi obuuza Pentagoni. Oba omusani yabazaala. Omusajja mukambwe ku Pentagon yeekolera katuwunzike na kino muganda wange tugee tusiibula abantu muganda ge yeekolera. Muganda ge yeekolera njagala okuyozaayoza ekibiina kya National Unity Platform olw'okufuna omukulembeze omupya lead of opposition Joel Ssenyonyi. Njagala nga gwe omuwagizi w'enkyukakyuka era n'omuwagizi w'ekibiina kya National Unity Platform. Enkyukakyuka ezaakolebwa mu kibiina wazira bw'otya nga gwe wazisanga otya eri bannayuganda naddala abaluubirirwa okufuna enkyukakyuka? Tutandikira awo deni tufunzefunze n'ebibadde mu saga eyo kubanga twawulira ebigambo bingi nnyo bantu bangi baayogera abamu baagamba te of course amawulire tegaakuba naye bagamba nti waliwo abaavaayo nga si bamativu. Abamu ne bagamba nti lwaki basuula bali eri abalina experience Joel talina experience tajja kusobola. Ensonga eyo gyogerako ki muganda wange y'ekibiina kya National Unity Platform kubanga yakyusizza omukulembeze akulira oludda oluwabula gavumenti ate nga mwana muto twawulidde ebigambo bingi nnyo okyogerako ki ekyo muganda wange? Abazungu nno wano webatusingira. Yes, nti Ferguson ajjawo Van Nistelrooy abadde akacanga obulungi na Sporting Ronaldo w'emyaka 17 n'amugamba kifo kya Van Nistelrooy. Wesanga nga Ronaldo akoze wonders n'okusinga Van Nistelrooy ziyakola. Yes, sir. It's not about the experience, it's all about where are you going to get that experience. Kubanga ne Mpuuga teyagiyonka w'ekitiibwa Mpuuga experience yo teyagiyonka mu mabeere ga maamawe naye ayina we yagijja ng'amaze kuweebwa mukisa. So tuwa abantu omukisa okwolesa experience yaabwe ate tosobola kumanya kiki n'atunda nga tosose kireeta katali. Yes, sir. Yeah. Mbadde nsaba muganda wange yeekolera ku lw'ensonga eyo okujjako ng'olina ky'owaaba bannayuganda naye oba nga tewali badde nsaba obasiibule. Tubasiibule programu eno mayibaga nti ebiwooma biggwa bize ensonga ezo nno bagamba nti kyekyaviiriddeko Mr. Mpuuga n'okubeera nti yeefuulidde bannakibiina ki National Unity Platform e Masaka n'agamba abaana ba Kkunga takyabaagala kubalaba Masaka okujjako nga mukama waabwe akulira Kkunga Chairman Nyanzi Fred Ssentamu amaze okugenda n'annyonnyola ensonga eziba zibatutte nga e Masaka. Kyebagamba nti ate awo tekuba kunyoomoola kibiina oba tokirabye mukamwa lwa nsonga nti Nyanzi Fred Ssentamu akulira Kkunga akolera ku orders za His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu. Kkunga emanyikiddwa mu mateeka ng'eri mu People Power engeri y'okuyitamu yokka okuzuukusa bannayuganda ababadde batanaba kutegeera mulamwa gwa kwenunula. Kati ate ono bw'aba yabagobye Masaka kitegeeza nti ayagala kuwa orders ezize ate ezaawukana ku za National Unity Platform emutwala. N'olw'ensonga eyo batandise okulowooza nti osanga kyaliba nga kiva ku ensonga ezo ez'okuba nti bamukyusa okumuggya ku Lead of Opposition ne bamuteekako Honorable Joel Ssenyonyi. Byonna bannayuganda babiraba era balinze kulaba gye binaggweera abantu bano ddala bwe NUP oba bajja mu businga bali banoonya byabwe. Si buli ayogera nti mwogezi kuba n'omwana omuto asobola okwogera neto kitegeeza nti ayogera sense. Yes, sir. Omwogezi y'oyo ayogera ensonga kaakati aboogera mujja kunoonyaayo bannammwe bwe mwogera mukole bato oba bw'olaba ayogera nga temukkiriziganya naye then mukole bato naye bato y'omwogezi kwayogera tebeera feya. Yes, sir. Ate n'ekirala njagala okukibategeezaako mwogera ngera bwe mbagaye nti temuli boogezi bojjanga ngonvuma. By the way, bangi banvumi tosuubira nti ngenda kukwanikulira muggwe bw'osuubira nkwanikule ofune views ng'omaze okunnyanikula. Awo nasukkawo dda kubanga ne vidiyo gye nakola siina muntu gwe nayogera specific nti gundi wabula yawulira nga ye asobola bulungi okwambala engatto ezo n'azambala ze ndi wakabi ze ewammwe mukika kubanga ne mukika ky'abaavu waliyo abagagga baayo oli wakabi ewammwe mukika si kuyitongwa kubanga nzikakkanya abeeyita abawaggulu
ngankumba kubisa reasoning capacity olwentegera yabwe ntono nembalaga nti muli baji gwani